Atumatu international community yabazungu yeyongedde okuteeka akazito ku jeno Yoweri wabura Museveni oba pressure oluvanyuma lwa tweets oba ebigambo mutabani we Muhoozi byaze awandika naddala ku mukutu gwe ogwa Twitter nga tisa tisa okuwamba eggwanga erya Kenya ekibuga kyabwe ekya Nairobi. Yes, ku PROJOURN media live updates era nkugamba nga bulijjo video soka ngano jilaikinga atumotu netubanga tweyongera yo. Haji Mukisa alinze akasimoko gwe aina ebizibu ebyenjawulo mu contacting nenga atumotu embera ya bunkenke eriyo mukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni olinsonga nti international community nadala abatwala ensonga za public relations oba abakwasaganya amawanga agenjawulo mu bukambwe obwekitalo bavuddeyo ne bambalira Tibabura era ne mungerako akazito nga bamugamba nti wabata sobola fuga mutabani we ate mwatu ajja chifu wanga achiza munda olw'ensonga nti mutabani we yegulidde erinnya ate mwatu mukwagala okulumba eggwanga erya Kenya ekintu ekitali kitono era ekintu bana Kenya nabo kyebandyagadde okubanga tebasirikira bagala wabeewo ekikolebwa kubanga azze achogere nfunde ziwera ate era yavudde era nakakasa nagamba nti kitaawe ye uyamanyi kastana mulemesa okole ekintu ngecho ate mwatu oba mujjako ekifo akimujjeko naye nga ye ate mwatu amaliridde aina okulumba eggwanga erya Kenya. Ebintu bino yabiwandise ku mukutu gwe ogwa Twitter ekyaleetedde abazungu oba abantu aba international community okuvaayo ku bukiiko obw'enjawulo omuli European Union ne bavaayo ne bagamba ekimala kimala tibwabulu abatasobola fuga mutabani we ate mwatu ekiddako omukulu tagenda kukyaga la ensonga bwezityo bwezikyali naye nga omukulu Tibwabura tannawa response ku nsonga eno naye nga tulinze tulabe ki ekinaba kivudde side. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.